Alright, okola kyamaanyi eyokumidde ku BBS Terefayina. Nkwaniriza nenkwebaza gyotuusako engalo wano nawali. Gwe gwe bitambulidde obulungi, weewaawo kirungi nnyo, era yongera kubanga weebaza Katonda. Oba oli awo naawe gwe bitatambulidde, yongera kubanga omusaba, ate olw'enkya lujja kuba nga lutereerera ddala. Ndi ne Bernard Ssengonzi ku kamera olunaku olwali okubanga tukwasaganya ensonga z'omuyimbi akutte wansi ne waggulu. Yatuuse ku federation n'akyankalanya buli ekyabadde mu kifo, n'omukulu Eddy Kenzo n'ayimuka n'agamba, "Weewaawo, omuyimbi atuuse." Bigenda bitya, muganda? Jonathan, ndi bulungi, oli otya? Obulamu. Tuli mu Nkudi Beach Festival. Muli mu Nkudi mwetala. Deno. 18 ogw'omunaana, Kwero Beach, era onsanze wano. Abamanyiwo onsanze basajja bange ab'enaakulabye, abatunzi b'emmotoka, nga mbabuuza oluyimba mwalufunamu ssente, mujje mujje munguli, muleke kubeera, muleme kubeera bakodo nnyo, mugulireyo abantu ku tikiti. Era wonsanze wano, ssebo. Industry edduka. How do you see the industry akadde kano nga gwe Lil Pazo? Tusooke twebaza abantu okwagala Nonsense. Kwaliwo ababadde Kati ni nnyo, sooke twebaza abantu okukola ki? Okwagala Nonsense. Waliwo ababadde balumwa omutwe nga bagamba, simanyi ennyimba ezo zemuyimba tolina kyakikolera. Abantu kye baagala, gwe gwoyita Nonsense, abantu gwe bakola ki? Gwe baagala. Katonda gwe yawadde omukisa. Gwe byolowooza nti bituufu, Katonda yabimye omukisa. Katonda yawadde gwe byoyita nonsense omukisa. So kati ogezaako okulwanyisa amaanyi ga Katonda n'ekisa kye, ogenda kumaliriza, munnange, otuuse gyotandituuse. Pazo, let's talk about Nonsense gwovumirira alinga luyiira asaasaana. Awo wenyini we mbadde njagala okujja twogereko katini ku taste ya music. How do you see nti abayimbi nga okugeza nga Cindy yavuddeyo n'agamba your music is classless, nti taste ya music mugenda gitta? How do you see that? Olowooza ki kyesitasobola kuyimba? Era bw'owuliriza ennyimba zange ez'emabega n'oziteeka ku minzaani, Waliwo n'akatambula awo nga bamaga yono Uncle Pazo. Bamanyi bulungi. But she calls your music enkudi and the ozambe biki class. Baleme kwerabira mabega. Tuddeeko tuteeke ennyimba zaffe ku mmeeza, mbateerewaawo emugenda ogula emmotoka, naawe oleete ezizo, tuteeke ku minzaani abantu nga tebiriimu ki oba ki. I don't want to mention individual, nga mu byaddala nti oluyimba lwa Lil Pazo nali musiru oba nali mugeza ebigezo. Tuluse ku minzaani tuwulire. Kyenjagala okutegeeza abo abantu abatujajinga oba abatujjonkera, we are music. Guno omutwe guli mu music. We can think everything. Ate tosobola tuwangula. Buli kimu tusobola okiyimba. Ate tebeerabira fe abayimba ziri ennyimba ez'ebigezo, fe abayimba ziri ennyimba zigenda ogula emmotoka. Yaman kati tebakibuusa maaso, wabula Okusinziira ku ye agamba tubala bo bwe banaaba tebabala market, fe tubala market. Anti okusinziira ku ye agamba you're diverting the market, muli mu Simanyi kutta oba katale. Yamentioninze, simanyi oba Anti oluyimba lwo yalutwaliddemu mwezi. Yalutwaliddemu, yalwogeddeko. Yeah. I don't think so. Ka video nkalabye. Ah, naye kyenjagala mugambe ki omukyalo oyo, oba muleke? Saagala nnyo ebbanga lyemmaze nalayira, sikyayagala nnyo okutoola ku bantu. Oli antooleko nze, nze nasalawo gatta ku bantu, sikyatoola nnyo ku bantu. Tekikiina kyekinyongerako kintu, abantu bakyagadde, abantu bakinyumirwa, luyimba lutambudde, funa booking. Katabo kange kali wali mu mmotoka, simanyi oba nezimu nzeerabira. Ategeera kati mba sitegeera oba aba ayogera ki. Omanyi omuntu ayogera ekintu n'obeeraawo n'okuba omutwe bwenoga, naye oba ali kuki, oba ategeeza ki? Naye ebbanga lyemaze sikyagala kutoola ku bantu, Jonathan, nkangatte ku bantu.